Okusaba okw'okusseekimu okusangibwa mu bitabo bino ebyokusaba ku mpapula 75 kutandika n'essaala ya Mukama waffe ffenna nga tugamba nti Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuweerere emmere yaffe ya leero, otusonyiwe okwonoona kwaffe nga ffe bwe tusonyiwa abatwonoona. Totutwala mu kukemebwa, naye otulokole mu bubi. Amiina. Omukadde w'ekkanisa asobola okusoma amateeka 10 oba amateeka amafunze 2 Mukama waffe Kristo ge yafunza. Kyokka bwe gaggwa tuyimba ebigambo bino: Ai Mukama tusaasire, tukwegayiridde owandiika amateeka ago gombi mu mitima gyaffe. Awo tuzzaako enzikiriza eno ey'enniike nga tugamba nti nzikiriza Katonda omu, Kitaffe ayinza byonna, omutonzi w'eggulu n'ensi, era awo ebintu byonna ebirabika n'ebitalabika, era ne Mukama omu Yesu Kristo, omwana eyazaalibwa omu yekka Katonda, eyazaalibwa kitaawe ensi zonna nga tezinnabaawo. Katonda ava mu Katonda, omusana oguva mu musana, Katonda ddala ava mu Katonda ddala, eyazaalibwa teyatondebwa, alina okubeera okumu ne Kitaffe, ye yatonda ebintu byonna, ye yava mu ggulu n'akka ku lwaffe abantu n'olw'obulokozi bwaffe, n'atwalira omubiri ku bw'Omwoyo Omutukuvu mu muwala atamanyi musajja Malyamu, n'afuuka omuntu, n'akomererwa ku musaalaba ku mirembe gya Pontiyo Piraato ku lwaffe, n'attibwa, n'aziikibwa. Olunaku olwokusatu n'azuukira mu bafu nga bwe kyawandiikibwa, n'agenda mu ggulu, era atudde ku mukono ogwa ddyo ogwa Katonda Kitaffe, era alivaayo okukomawo n'ekitiibwa, okusala omusango gw'abalamu n'abafu, obwakabaka bwe tebuliggwaawo. Era nzikiriza Omwoyo Omutukuvu, Mukama era omugabi w'obulamu, ava mu Kitaffe ne mu Mwana, asinzibwa, atenderezebwa awamu ne Kitaffe n'Omwana, eyayogerera mu bannabbi. Nzikiriza n'ekkanisa emu ey'abantu bonna era ebuna wonna ey'abatume. Njatula okubatizibwa okumu okuggyako ebibi, era nsuubira okuzuukira kw'abafu n'obulamu obw'emirembe egigenda okujja. Amiina. Omuweereza bw'amala okutuyita ng'agamba nti mwabeenenyereza ddala n'ebisembayo, tuddamu ebigambo bino ffenna. Katonda ayinza byonna, Kitaawe wa Mukama waffe Yesu Kristo, omutonzi w'ebintu byonna, asala omusango gw'abantu bonna, twatula tunakuwalira ebibi byaffe n'okwonoona kwaffe okungi, bwe twakakoze obubi ennyo mu bigambo bye twakalowoozezza ne bye twakoogedde ne bye twakakoze, nga tunyooma ekitiibwa ky'obwakatonda bwo, kyetuvudde tusaanira ennyo obusungu bwo n'ekiruyi kyo. Twenenyerezza ddala, tunakuwadde ennyo olw'ebibi byaffe ebyo. Bwe tubijjukira emyoyo gyaffe gituluma, obuzito bwabyo butulemye. Otuddiremu, Ayi Kitaffe ow'ekisa kyonna, ku bw'Omwana wo Mukama waffe Yesu Kristo, otusonyiwe byonna bye twakakoze. Otuwe omukisa tukuweerezenga, tukusanyusenga mu mpisa empya kaakano n'ennaku zonna. Erinnya lyo ligulumizibwe, litenderezebwe ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Omuweereza bw'amaliriza ebigambo ebiriko ekigambo nti kirungi kisaana nnyo, ffenna tuddamu bwe tuti: naffe awamu ne bamalayika abakulu, awamu ne bajjajja ne bannabbi, abatume n'abajulirwa, era n'ekibiina eky'omu ggulu ekitukuvu kyonna, kyetuva tusuuta tugulumiza erinnya lyo ery'ekitiibwa, nga tukutendereza obutamala, nga tugamba nti omutukuvu, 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 Mukama Katonda ow'eggye, eggulu n'ensi bijjudde ekitiibwa kyo. Oweebwe ekitiibwa, Ayi Mukama ali waggulu ennyo. Omukadde w'ekkanisa ng'amaze okutwagaliza emirembe, asaba essaala etandika nti n'olwekyo bweggwa nga tumaze okuddamu nti amiina, ne tuddamu ebigambo bino: Ayi Mukama ow'ekisa, tetwaŋŋanga kusembera awali emmeeza y'eno nga twesiga obutuukirivu bwaffe, wabula okusaasira kwo okunene okungi. Tetusaanira na kukuŋŋaanya bukunkumuka obuli wansi w'emmeeza yo, naye ggwe Mukama atajululajulula, alina ekisa bulijjo n'ebiro byonna. Ayi Mukama omuli ekisa, tuwe omukisa tulye bwe tuti omubiri gw'Omwana wo omwagalwa Yesu Kristo, tunywe bwe tuti omusaayi gwe. Emibiri gyaffe egirina ebibi girongoosebwa omubiri gwe, n'obulamu bwaffe bunaazibwe n'omusaayi gwe ogw'omuwendo omungi ennyo. Tubeere mu ye
naye abeere mu ffe emirembe n'emirembe. Amiina. Awo omukadde w'ekkanisa atuyita okusembera ng'abayimbi bwe bayimba ennyimba ez'okusembera ez'enjawulo. Bwe tumaliriza okusembera tusaba essaala ya kitaffe eno bwe tuti nti: Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuweerera emmere yaffe ya leero, otusonyiwe okwonoona kwaffe nga ffe bwe tusonyiwa abatwonoona. Totutwala mu kukemebwa, naye otulokole mu bubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Era omukadde w'ekkanisa bw'aba asiimye tusobola okugendera awamu mu bigambo bino: weebaze Mukama ggwe emmeeme yange ne byonna ebiri mu nda yange, mwebaze erinnya lye ettukuvu. Weebaze Mukama ggwe emmeeme yange, so teweerabiranga birungi bye byonna. Asonyiwa ebikolwa byo ebitali bituukirivu, awonya endwadde zo zonna, anunula obulamu bwo bwonna, obuvubuka bwo ne bulyoka budde obujja ng'empungu. Mwebaze Mukama mwe mwenna emirimu gye mu bifo byonna by'afugiramu. Weebaze Mukama ggwe emmeeme yange, ekitiibwa kibe eri Kitaffe n'eri Omwana n'eri Omwoyo Omutukuvu, nga bwe kyali olubereberye, bwe kiri ne kaakano, bwe kiriba emirembe n'emirembe. Amiina. Omuweereza ng'amaze okutusabira, tuddamu essaala eno: ekitiibwa kibe waggulu eri Katonda, n'emirembe gibe mu nsi, n'ekisa kibe eri abantu. Tukutendereza, tukusuuta, tukusinza, tukugulumiza, tukweyanza olw'ekitiibwa kye kinene, Ayi Mukama Katonda, Kabaka ow'omu ggulu, Katonda Kitaffe ayinza byonna. Ayi Mukama, Omwana eyazaalibwa omu yekka, Yesu Kristo. Ayi Mukama Katonda, Omwana gw'endiga wa Katonda, Omwana wa Kitaffe, ajjawo ebibi by'ensi, tusaasire. Gwe ajjawo ebibi by'ensi, tusaasire. Gwe ajjawo ebibi by'ensi, kkiriza okusaba kwaffe. Gwe atudde ku mukono ogwa ddyo ogwa Katonda Kitaffe, tusaasire. Kubanga gwe wekka gwe mutukuvu, gwe wekka gwe Mukama, gwe wekka Ayi Kristo, wamu n'Omwoyo Omutukuvu, oli waggulu nnyo mu kitiibwa kya Katonda Kitaffe. Amiina. Awo wennyini omukadde w'ekkanisa oba omulabirizi waasabira abantu omukisa era bw'amaliriza n'asiibula. Mukama abeere nammwe.